Bateewo ki engeri ya lubuliigi olwenkana nga yadduka nalyo. Gagenda kuyita awo, gagenda kuyita ku nankani, gagenda kubomola ettaka eryo. Era nze najja nengamba bino byebakoze bifu. Awantu wano ekyamazima weetaaga ki? Weetaaga biriigi, naye banateekawo ebyo wafu. Nze nayogera kusinzira ku mazzi nga bwe ngalaba. Kati mugenda kuddamu okusonda ensimbi mutereeze? Simanyi, tukubira omulanga gavumenti etuyambe, ezo tuzimbire nga bwe bazimba mu Kiyira. Amazzi mayitirivu. Akasente Akasente kaffe batwala kayitirivu, bandibadde batukolera ekiriyo. Akasente kaffe kakomeokkaokka, bandibadde batwala akasente, batwala kangi, kandikoze ekiriyo. Naye laba, bandibadde batwalira ddala akasente ekintu ekirimu. Nange omunaku ne banzijako akasente kange, ate ebintu nebisigalawo ebiti. Balimba. Ey'omwala ogwo okubomoka oba omwala okulaga weguyita, inginiya Bakireke ne inginiya Bakireke bamugamba nti tuzimbe amayinja gakwate amazzi, galeege amazzi. Bafunamu obutakanya mu nkambi yaabwe, era omulimu gwali egukomyawo. Juzi twalina ne muzeeyi Bakireke n'agamba nti kaleete akatimba kabeerewo okukwata lino ettaka obutagenda, naye tekasula nawo. So ffe mu nkambi yaffe emubaddemu entalo, naye twebaza Mungu. Kati olunaku lw'olwaleero saawa yakwawula ani eyalina obwongo obuyiiya n'obwongo obugattako ku projekiti eyaliwo. Nina mama RDC Katumba Amala ne batuyambako, kuba municipality yo yalinga terina sente, gamba terina sente za mwala. So ne bagamba minisita n'awandiika nti batuteeke ku sente, batuteeke ku batuwe sente ezinakola omwala guno, gumiikirizeemu. Naye munaayi, of which abaana bamwe bagira mangu nnyo ne bagamba nti kakati tulina okukola omwala, abaana badda ku masomero, biki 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 biki. Naye of which bagi gye baali bamalidde, gye baba balidde wano nga tesobola kukola wano, kuba bw'otunuulira amazzi gano gye gava, olumosi gava mu tawuni y'emukono nga gajja okujja wano. Kati wetwaleta wetwajja ne mama RDC ne ba engineers ba oba ba works, batugamba nti wano tosobola kuzimba buzimbi mwala, so kuzimba lutindo luno nga tosoose kukola ki, nga tosoose kuzimba byonna gye kuva kye twatugenderako. Naye onale bwe yajja bagamba wano nti akati abaana bagenda mangu ne bajja ne bakola ekintu kino bwe kiti, avuiki abamu bavu ne bagamba nti twali naye twatugamba nti tukwatire wamu ne sente gavumenti zebe tuwadde n'abasozi twongeddeko tuzimbe ekintu ekyobuwangaazi. Olw'omwala gwerweza guno ogwakakolebwa mu wiiki emu, kyewuunyisa, wiiki emu bbiri, abatuuze nga basonda ssente, omubaka n'abeerawo ng'akuŋŋaanya n'akuŋŋaanya ssente, yinginiya n'abeerawo, yinginiya Bakireke, ne bajja bakole ki? Omwala guno ku lw'obulungi, naye olw'amazzi amangi pulaani yakola ki? Pulaani yabulamuuko okutereeza olwabo mu luguudo luno n'omwala okukolebwa obulungi. Ekyamazima wali weetaagawo okugaziyamuuko, okugaziwa okukola, ne batakola kano kokka. Yinginiya kale ensobi eyinza okuba yaliwo, naye wali weetaagamuko okugaziya omwala guno gukolera ddala okuviira ddala eri gye gava n'ebi waba nga wagazi, oba ne tulindako, kubanga wali tusobola okusiba oluguudo, naye tugumiikiriza abantu bannyonnyola nti gavumenti ekola ki eyinza, kubanga bwe yali etusuubiza okutuweereza kasente akakola oluguudo luno. Ekyamazima mu nnaku nga 3 emabega nafunyeeko amawulire agakakasa ddala, agakasiza ddala nti 6 million zatuuka dda ku akawunti ya disitulikiti, era oluguudo lugenda kukolebwa. Kubanga gavumenti yo yali yaziweereza, naye olwokuba nti waliwo okusika omuguwa nga twetaaga obutanyiiza bulungi bwansi bwa Kabaka n'okukola ki, tufulaafe abamu twali tetuvuddeeyo ng'abavunaanyizi nga chairman wa works kati okwenyigiramu, kuba ekyo ekintu kiba kyetaaga nga buli omu mukwatagana mwenna mwenna, so sigama muntu ng'omu oba babiri oba basatu. Naye ntwebaza abatuuze b'e Lweza, era tusaba temukuba mu maanyi, tukkirize, tugumiikirize gavumenti ekole ki. Nyanza. Akasente. Akasente kaffe batwala kayitirivu, bandibadde nti batukolera ekiriyo. Era akasente kaffe kakomeokkaokka, bandibadde batwala akasente, batwala kangi, tandikoze ekiriyo. Naye laba, bandibadde batwalira ddala akasente ngaekintu kimuli ekirimu. Nange omunaku ne banzijako akasente kange, ate ebintu nebisigalawo ebiti balimba.